lero ngenda kubalagamu engeri nze gye nfumbamu amatooke. Omanyi bwoba obeera Bulaaya tosobola kufumba amatooke nga bwonoogafumba e Kampala oba e Bulemeezi, Mityana, Singo wa. Sakati wano waliwo ebintu ebimu bye tutalina nga endagala, emizingoonyo. Tusobola kusiba mmere nga bwonoogisiba e Kampala oba Uganda. Kakati nga olina okuyiyayiya okulaba nti nno ogifumba ate ekuwoomere. Saka leero ngenda balagamu sitayiro yange bwe nfumbamu amatooke, bwe mba nsazeewo okulya matooke. So leero nasazeewo ngenda kulya matooke nga nasobodde okugafuna. Ya, so ettooke lino lyayidde dda. So waliwo eyampa amagezi nti bw'oba ofumba amatooke ngakola ki, ogafumbirako ebikuta gasigalamu testi eyo ate osevinga. Sakati nze nagafumbiddeko ebikuta ngenda kukola ki, susa limu ku limu, emala okugasusa gonna nga nkola ki, ngaate nga nganyiga. Era nga ettooke bw'olinyiga tewali njawulo, naye nze ndi musajja simanyi abakyala balina engeri gye bakikolamu. Ya, oven ngitaddeko kati ngenda teekayo ettooke lino limaze okunyiga. Ntaddemu bibiri mu ssaawa nno zange bbiri lijja kuba limaze okuboobeera. Ya, nga tulya digobe. Ya, butungulu nsala butono kujokoma okusala obutungulu obutono. Bwoba ogenda busiika gwangwa mangu okukola ki, okujja naye kuno sigenda busiika, ngenda bufumba bufumbi. Ya, ngenda kukozesa ennyaanya sinsa binyeebwa si bingi. Ngenda kukozesa ennyaanya emu n'ekitundu. Ennyaanya emu n'ekitundu eba emala enva, sinze enva obungi bw'ogenda okufumba. Ngenda kukozesa curry powder. Curry powder yenna akola alina ebika bingi. Ya, green pepper mumazi omusalasala. Waliwo akanzaali kano kalungi nnyo, osobola kukasanga mu Asian supermarket. Kalungi nnyo, kalina testi ya njawulo. Ne Uganda naza tukalina naye sima twalinga jajjange yalinga abusekula nga abwanika n'abusekula n'abugira nga obunzaali naye nga buwunyisa bulungi nnyo enva era buwoomesa nnyo enva. Naye kano kali fresh, so ngenda okakola ngenda kasekula kateekemu mu binyeebwa ne weiko negundi ne curry powder. Ya, kintu kibe nga kya mulembe. Ya, teekamu akanzaali mazi osooka n'ogafumbako. Butungulu zangenda kwongeramukko ku mazzi. Nyaanya, sakati ngenda kuleka bisooke bitokotemu awo eddakiika ndowooza nga kkumi, then ate kole ki, teekemu ebinyeebwa. Yes, kati ngenda teekamu ebinyeebwa ekijiiko kose kino, teekamu ebinyeebwa biibino eby'ekipooli, waite ebinyeebwa by'ekipooli.
So mbitabule paka wenda banga byonna byonna bikoze eki bi meltinze. Nchi abika amazzi nja kwongeramu kwa nchi abika nga amazzi amatono. Kati mienda kutekamu green pepper. Yeah. Songera chile kakati kitokote. Chekenga kitokote nga kisani kile. Yeah. Nakati mira chiwa amweda chikando zanga chikanga asatu. Nye wachija kuba chide. Aneto kiribo bedde bulungi. Ya bwemba mwagala okulaba video zange endala nga mfumba bawe ku recipes zange. Sobola fumba emmere yewaffe yeka Uganda. Sobola fumba emmere emwe y'abatayi, y'abaswidi, Mexico. Just mo ya yeah, likinga gundi likinga video eno down below or subscribing ja kulaba yo video endala zikwata ku byokufumba kakati katulinde kimala okujja then tulie. Yes, etoke liide. Liide. Nebinyiwa na bila kabide. Kakati tami ya kujula. Tami ya kujula. So katulabe toke. I'm excited. I'm so excited. I just can't hide. Ay ay ay, toke lyo cha. Bilinge lyo mu lulagala. Wow, wow, wow. Ate bolirinda ne lirwayo nnyo ate lisukkirira. Yes, tuchigezese tulabe. Kya kabin nyo. Mnyo tegusu sewo. Guli perfect. Yes, mamba na ukula video zange. Endala nga mfumba. Bebene, eba nyumide. Mujilaikinge, sorry, mujiagale, njakwe ine video zendala. Ya, msubscribe ingene kuchano yange, Jayuga Films TV, njakwa mulaba nevi lalavi yankola. Music videos, ya nevi lalavi yankola, kole vitu vingi nyo. Ya, mwebale nyo. Temujango okun to demo asigalinga nejo inge etoke lino etinye bwachino tuja kulabagana ku mulundi oguddako.